Oli ku lifestyle ajye bari ko gyo kwasaganya mu gye bari ko kasubiye muri burungi nyo. Ah nze waso Emmanuel ngabiri gyo kwanga kutusa ko bino kubanga omanya. Njagala ebbalu eno tujisome fenna ebakwata ko mu yabali eye bweru. Nadala basubiwa okutajukira ka meti yakirizo komi yao abo abali stranded ebintu nge ku bibiri mu bina mwe muri stranded mu mwagala okutta. Ndoza muzuka namuli abakewandisa ako bali mwoko mwende ebbalu eno. Ndabe record ekigambo kigamba the Republic of Uganda public notice standard procedures for the return of Ugandans stranded abroad. Ebimu kubino gobererwa mwenna buli wunsi mwoli bino byo ino goberera bubanga oluwa kudda wani waffe okusinga ku government bitwa kuteredewo bino bibigena maso njagalulize nye baluweno ya mikongesa mikojiwera kongena. Na yetu kena piko bila mpura mpura vya aluzungu na fuja pisa kwa Uganda. Olaba ntuka soro kwa nga mbifuna mburu unji nyo. Wanondaba wo, Riyadi. Nga kumi na msafu juni, balono jeforumide. Amiri, bagama the embassy of the Republic of Uganda in Riyadi. Would like to extend this its sincere appreciation to the general public for the patience exhibited during those unprecedented times following the outbreak of the COVID pandemic in Uganda. Now government following the decisions by the government of Ugandans to return of the stranded Ugandans abroad, this embassy embarked on registration exercise of nationals in Saudi Arabia, Oman, Kuwait, Bahrain, Jordan, Yemen from Kuminam South Airport. Kakati ebaruwe ni ya wandikidu okuwa kuembase ya Fuderiat okuwa kuembase ya Uganda mu Saudi Arabia ni waso kabiba zama na Uganda mwena orogu mekiriza ama teka agenda maso noku mirembele bandeo noku banga antibayate wako la kulunji na hika chila gandiba kudeo baga matukusa government weze teka elikiriza bana Uganda okuda bata niko kuandisa bana Uganda okuwa Saudi Arabia Omani Kuwait Bahrain Jordan na Yemen okuwa nga kusumenzo kumina msambu epo kile kwa zamaze mieze everything about wandisa kakati bono riyadi la ganti wande wandisa embassy la ganti wande wandisa chitufu etone kalufi ni achoke la konti kwa wandisa kuwa denga online nga mkwezo sanyo email na ye chazuri kwa nina kwezo nga habana wakabulaze vitu yokubia email tibabite gira email tibabite gira tibabite gira tibabite gira online kuno nga wali mkula vya kusego ina vitu yokubia wandika mbote babi manja ilaba antubanja wate wandisa kusinzira report zofu na mbantu. Elaka ndoza mdiyo mwoli, tani kukutite nkanya kubano wala ganti, enteka teka wazuzi genda mmasu. Ida wa ndoza kukustula bantu. Baga mati, the embassy would like to inform the general public that according to guidelines issued by the Ministry of Foreign Affairs of the Republic of Uganda, the stranded Ugandans will meet the cost of travel. Embassy gamati kusinzi na kuteka teka za Ministry of External Affairs is in Uganda. Mwabage ndo kuda mwino kwa sasuri ya tiketi. Zuri mbade mchimai. Nese nezo kwa teka mkarati nye bidara. Then wano mwasiba gamba. Nti the embassy wishes to draw the attention of the public to attach strategy, standard operations procedure for the return. Gundi, embassy sazeo, itekeo, bimuna agobedera. Mwulizeo nyo wano, temumbuze vibuzo. Sijia kubidamu. Embassy government zino zenteka teka mwengendo uita. Buli ya ulilanga ya gola ukuda. Bino biogendo kukoda kwa ya gare kugani. Embassy gambetia. The embassy will soon advise on the airlines to be used so that all bookings can be handled directly with the specified airline. You are highly encouraged to take COVID PCR test, which will be a requirement when making the booking. Embassy gamati agenda kuweba muli nyonyi kubugendo tambulira si buli nyonyi togenda jirinya ennyonyi ezo embassy zegenda okulagira zegenda okulagana zo zebugendo kulinya mwabagala okudda ene balo vude Saudi Arabia nezo kwange yambe Oman ejja kube yambe Jordan ojena julize Oman julize owe Kuwait julize wawa Yemen uluwamu mujiwa mugeze ko no mulala ne munsi ndala ulize nyo wano ero sharinge ne munno baba game si buli nyonyi nti ujja kwa mujikoze saa embassy agenda kuteka wenyo nize mgeno kutamuliramu. Baga magenda kukampani guni jowosa sura. Era, okusa kutema zi uchegambi wano.
Nti gwe wenawe nomula Uganda wuli ojja kwetaaga okufuna kyabata PCR test. Musi mwoli genda bakebere corona oyo. Tukoka sente oliki tole positive. Ozolo kubanga okomawo. Kati bwono bagamba nti standard procedures for the returnee of Ugandans who are stranded abroad on account of closure of Entebbe International Airport and the borders. Bino byemugendo okugoberera standard procedures. Bino byemugendo okugoberera abagenda okudda byolina okubanga byoteeka mu birowoozo byenjiko si bitono bya luzungu katubitimu kwetuza mu Luganda. Ono agamba nti ekisooka byemulina okugoberera mu abakomawo kuba ekisawe kigale ne kati special organization yitubatekeddekedde nga government. Bwano bagamba nti a citizen of Uganda or legal resident intending to travel back to Uganda mwabali eri abasobola okudda Uganda under the arrangement of returning stranded nationals must register with the nearest embassy of Uganda or high commission. Otegeraganya bulungi nyo gwebino muna Uganda woli asubira okudda luzunga tulimu gena ewandise ne embassy kuli okumpi oba consulate oba high commission gwale yemeni nonya embassy ba connectinga oyo man connectinga ne embassy kuli danye oba iwe musinzija buli omu woli bagambye nonya embassy kuli okumpi oba commission oba consulate oyunga gale nabo olabenti bakuteketekera okudda ekyo kiwedde ne bagamba ti Uganda bino ebiku byetaaga bye bino oyina okuba ne Ugandan passport national ID oba work permit byona bino okubaawo oba false passport mukimanyi ne bagamba nti circumstances under which they got stranded mu bimu ku byona okunyonyola ng'ojjuzaamu olina okulaga lwaki wafuna lwaki wali stranded lwaki wasiraana wasiraana kubanga bali bagobye mu nju wasiraana kubanga ebintu byagiweddewo wasiraana kuba contract yalegize byona bino biraga mu fomu gy'ogenda okukola ne bagamba nti contact information on next of kin oyina okubyojjuza oyina okuwandikamu omuntu wo okuva Uganda oba okuva kwero simu ogenda otuukira balina okubanga bakimanyi tukuleeta naye bwotuuka Uganda ema yagenda okuwaniriza mpakyakulabirako nsigi nabaaniriza ema yajja okuwaniriza okitegeera gwajja oyina okulaga nti nze ndi gundi ne gundi ngenda mukyalo gundi gundi gwe nsuubira okunyaniriza Embassy gamba nti evidence from hospitalization for those evidence of hospitalization for those who are returning from medical treatment abroad. Mwino mwabade balwala nga tubistu byabasanga eyo na ki pressure kyo olina okulaga empapula z'okuba nojjanjabibwa abali ku kyabwe. Kati nagamba nti the returnees must sign and deposit at the responsible embassy commission stock commission an undertaking or undergo a PRC test done at his or her current area and a copy and sign and again on arrival to Uganda a copy of the undertaking is here attached to NX1 kuzimu forms em signing olupapula laga nti wekebera ku kyalo kwosula olina okutereka ennyoto olusuula kubanga tugenda kulweyambisa nga tuteekateeka empapula z'okukomya wano bwono olusuula gwono omanya ng'omaze okwekebera empapula olusuula olina ofuuka nti ku mpapula zo ku byosayininga eyo foomu egirako nti bakebera corona gye bayita PCR test era byona embassy yebikwasaganya nagamba atya ne bagamba nti aha litani oba oyagala okudda ku mpapula z'owandiika still zojjuza ku embassy olina okulaga bw'oba okomyewo tukuteeka mu kalantiini ki olinasebeza hoteeri oba tolina bw'oba tolina tukuteeka mu kalantiini ya Republic oba olinamu tukuteeka mu VIP awo mutegeddewo ne bagamba nti the returnee will deposit and sign a deposit with the responsible embassy commitment to undergo minimum days otyo nga tonnaba kulowooza nti odda bw'oba okakasa nti okomawo olina okusayininga ku lupapula lwe bagenda okkuwa awo ng'oli ku embassy yo olulaga nti okkiriza okubeera mu kalantiini naye 11 era buli ajja wano mukimanye tugenda bateeka mu kalantiini 14 days kamwagale kamukaani agala okkiriza kalantiini tete togenda kulijjanjonye kuleeta awo mutegeddewo ku namba 5 ndabawo bagamba the returnees
who opt to be quarantined in private will meet the cost. Mwabangalo kubera badoni mu quarantine zamwe mujja kwisasulira dogo tukuteke muserena ngajiwagalo kulya quarantine iyo ojja kwisasulira ejo mushitegede kunaba mukaga bagama the Chinese will be responsible for making their own reservation with airlines. The embassy may only assist with overall coordination of the exit. O bulijimu chikwata kugwe gwayagala okudda bikuvunanyizibwa ko kusala tiketi yo. Embassy yijja kulinda bulinzi nti gwani ze nambasa. Tiket company chiji wajira anti company bweti nti yetu wajigana. Lwachi tawagula mutimu company bweti. Kitageza muulize nnyo musomeje ebintu bino ku embassy zamwe mugenda kubikuta ebintu bira ku masimu gamwe mbinonyereze mulime kudda okutunulangazi. Aha, so ekyo mukitegedde simuli tiketi ogenda gigula. Wandi bagamba batya ne bagamba batya kuna bamusanvu bagamba the returnee oba gwakomawo will be required to present the airline or proof of negative PCR test for COVID as part of the requirements of confirmation of flight booking. Mwabalwadde ba corona temugenda kudda mukitegedde ku kyalo kyolina okwekebera ne bakuwa olupapula nti oli mulamu. Olupapula olwo olina okululagayo ku nnyonyi w'ogenda okugula tiketi. Kubanga bw'oba ogula tiketi abo nnyonyi balina okulaba olupapula olwo nti butuufu onawo nagula tiketi mulamu. Bonna batalina olupapula togenda kufuna tiketi. PCR test eriraga nti weekebedde ate osangibwa ng'oli negative gwe kajja ofuna tiketi. Ali positive wa kono tojja gifuna. Wano wasindawo ekigamba nti wailo in transit nga muli mu bbanga mukomawo olwo katudde mu nnyonyi amateeka mugategedde gawedde eri paka lwolinnya atagategedde aŋŋamba ekyanga baddiremu ono agamba bw'ati nti wailo in transit olwo mumaze okulinnya tutegedde tolina corona PCR ogifunye buli kimu kyoleka kozi okigoberedde oli mu nnyonyi okomawo. The returnees will be required to adhere to the host standards of operating amateeka no kwa kuzomino bigobega. For example ngoli munyonyiza fokomawo olina okwambala face mask sanitizing byona bino okubaawo mwaba maze okulinya nnyonyi togenda gituulamu nga tetukufuyide ekyo menga mukimanyi olina okujja ne face mask ate babagambi buli agenda okulinya nnyonyiza ffe ng'okomawo olina okuya ne maskes ey'okumimu wakiniranga eri mu nsawo ekyo mukitegedde era ne babagamba returnees will pay the entire cost of their own travel or arrival. Mujja kwesasulira sente tetugenda baada ekikumi mugenda kwesasulira sente nga mukomawo eza tiketi ekyo mukitegedde ndoza kaloke kasembayo embasirayo bubi ebukyaliyo ake 12 11 kagama so amateeka ge mwino goberira ga mukoma wota goberira no suna kaire mpo jakunda aha bagamba ha ono arrive in Uganda ga mtu use the returnee tania ya komao will observe social distancing standards as established by the government. Botuka ne bagamba imirire wali tolega mutwe ngo sembera wano a betugama tukwagala wali social distancing kwegenda okola ko ya poto abitegeseta ekyo mukitegete bwewe tugamba nti tokuona kumuno n'onkonako kiboko namba 12 teeka mugawulira tugayisa nani bagamba nti no relative or friend will be allowed to meet or pick a returnee from the airport. Bino mbuguni jango none teri agenda kukima famire yo bakyaliwo ayina okulabako wane Uganda nga wayisa wikisezi enaku 10 kitegeeza bw'otuuka wano nga 1 July asooka okulabako nga munnayuganda akulaba nga 14 nga tukakasiza nti oli muki katokubira kyaliwo n'omugamba zuze emmotoka nga akitola ku kisaemu akunene teri agenda kuno natuzaba mutegedde omwawakomawo tokuba essimu mbuzira Uganda teri agenda kukima etteeka muliwulidde mwina musooka mu karantiini. Namba 13 mateeka nga soma bagamba the returnee will deposit their passport with the immigration officers. On arrival, the passport will be given back to the returnee after the end of the mandatory quarantine period.
Upon presentation to the immigration office, a certificate of release from quarantine issued by the Ministry of Health accompanied them. Passport ayo tugenda giwamba olina okugiteeka wali ku immigration office mumanyi omuziteeka bw'ogiteekawo tujja gikuddiza nga waliso okisimika nga tukakasiza nti ovudde mu karantiini nga ne certificate eraga nti karantiini ogibaddemu tukutadde era enteekateeka zonna zawedde tugenda bateeka tumanyiwo bagamba the Ministry of Health may continue to follow up on the health of the returnee after the release. Ne wankubalibu na watu kutade mwekisibi. Tujia sikila watu kulondola. Guu ndiyo yu, tuwa muta. Na yani na wako kula kula mu. Tewe iwala tu mwekisibi ya jakuwa limula mwenye. Nile na watu kutade ministry ya kulondola. Imanye wakula chenye. Aluwa wa sigadi. Kali wakonga matia ganyumi date nyumbani sakala kakweyo. Naba na kakube dea muna soro mwana kapata kakube dea mwumani. Ile 15 za December leo. Bagamba additional procedures to those listed above may be issued by the government of Uganda from time to time. Finga government ife tusigaza uweza kumateka kuna. Bitwagala mkore tujaribu ongera. Mwao getu isiza. Amateka limu 12 taka 10 na meka. Kosula ke limu toko miyo Kampala. Buwato kategele dayo video jete andikida. Odemoga ulize bulungi. Abada mitegele teka o comment wansi. Munga meti ema damoga some. Njaga damo janga wa some. Mbuga ulize. Awe tugeza. Ngambi awe tugeza. Nolo chobi yebio zenga ina wano. Naga funyeda. Katuso mgobele ya mitu ino. Ata mitegele teka o comment yo. Mbumuna wena kawa nchukumi ngati mitegele njaga wa pida. Ulitegele. Kwigamba ima wanusate gedeo damu nyonyoleo. Njaku damu bisome mbe nyonyole. Buruji nyo kubaze mbili na bili. Elano mkulabo kwa ngendaba o. Nijibaita Annex 1. Annex 1 yino. Mama. Eno yeraga. Ogeno kusaininga. Ndaba ko. Undertaking of citizen. Or undertaking of a citizen of Uganda. Or other legal resident. Under the arrangement of returning Uganda and bibyo manyago mbujivu ero simu over simu namba biki bibino yino ko mugendo kujuza ndaba ko undergo covid test to travel willingly ebira ganti wekebeze muganda bwange annex yino wano weli certificate era ganti bakebede eno ngato kino obira jemba gamba annex 1 Bono bato chiri ntoli iko kuli city yenu. My frame. Tojja kujira. Owoch tegera. Era ne wano. Ndaba wo. Emiwendo. Ne papula. Eza karantini. Ndaba ko Minister of Health. Designated karantini centers. Nagano jaga wa somida. Katino list ya karantini center. Utukeno pateleka. Ezili private. Ezaba doni. Haneza mwebajara. Wano webilibyo na. Bidaba bibi no. Bidaba. Encha muzi jukiza nimba somida. Gwenorondako webana kuteka. Zizi no karantini centers zili nga makumi abiri ndaba kone zili public mwabatina mkasendi utujio kubateka ndabiyo bie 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 bie